His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President wa Uganda. Na ama kupa ge Kampala galiko na niliko sebo bamuita Lord Mayor Erias Lukwago. So no wecho nti ama kupo gano wetu watu kuhugira ko gatwe ekifana ni echa KCCA no kulembeze kwa KCCA na ne wakupa denti KCCA inzo kwanga na yo elina a lot of collision in the central government. Yes, sir. Ngabwe chibi achi kumami Museveni ochi waba kulembeza. Neta, jemba kuchibwe chibi. Nti, ye mkulu Museveni, mwana watu nge ngeja azanyamu obuzanyo kwa baby obufuzi nti. Azanyamu obuzanyo. Yes, kubanga. Sawa zinondoza ye busanyo funyo, naga mnae, we mtu kwe mulonda mwaba na Kampala. We mucho ekibuga kyammwe bwe kitambula kubanga abakulembeze bennyini be mwalonda we batyo bwe bakola emirimu gyabwe mu Uganda mulimu emirundu mingi kubanga bwe otunuulidde a number of those highways mpitirivu gendako wano Kampala Gulu Highway ogendeko is it Kampala Masaka rather Mbarara Highway in fact ligendera ddala ndoza Rwanda. Then you get the four Kampala Fort Portal Highway. Now, Makuba Marala, one Kampala Boima Highway. Name Jaco and Mochimuga, you so close that to rename the Nino. A nudge is a man who said it. A nunga nudge is like cousins. Naya, man who said it. In this opposition, Olaba, man who said it, you know, Mussevin, Mukun Museveni. A chuba chafetch, Kuwecha Kampala, Chino Uganda. Atira Kampala eno ekitundu kya Uganda ne wakubadde kirina okulembeza obw'enjawulo ng'era nakyo kiri wansi wo opposition leader naye ekyo tekitegeeza nti ekibuga kino tukyeyagire mwana wattu bwenzirayo njagala kwedefendinga sebo nze ntunulya mwami Museveni ebyobufuzi bw'engeri gy'abizanyamu ne Lukwago engeri gye bimu ku ttemu okiraba naye siwagira siga nti mpagira Museveni naye tunuulira Museveni nga ye ekintu kino akizanya atya okulaba nga ye Lord Mayor nanyini kibuga you know naye mudda ebibuga ebirala ewali enguudo ennungi gwezoyise za Museveni naye waliyo ba Lord Mayor naye waliyo ba MP waliyo ba kansala baali lwaki ezo ezo tuziteeka ku mwami Museveni ennungi embi za Lord Mayor za Erias Lukwago era nazo mwana kimugozeeyo mu balozi awo waffe e Kasubi yes muva mu junction eyo e Kasubi oluguudo oludda e Kawala kyenkana ku miti balutereza bakolaki babi rather tama basigako abatereza amakubo gaffe babi nkuba kwetonya ate balami ba mwami Museveni anoonyinza okwesanga ebyobufuzi bya Uganda nga bwe biri ne bano bennyini abakola mu KCCA nabatekrats era ne bana abalondebwa nabo bali mu gudi sente twewola zaaki atiera tuzeewola okukola ebintu eby'enjawulo okugeza nga infrastructures nga amakubo mwegali sente za sente tunayo twewola sente nyingi nnyo tugwa mabanja abatwetako emisolo egya buli kika ebyo tubigumiye nkubuulirako ekkubo lya Museveni erimu wamanyi Northern Bypass egenda bampozi naye abantu okimanyi nti bali mu kugitereza Northern Bypass gye baakakola emyaka teginawereta bali mu kugitereza wabaawo obuzibu kubanga nze nkola babbi naye bambi tusaba busabi gavumenti yaffe eya mukulu Museveni ekizibuda ababbi kyegamba ababbi baffe betulina nama bambi mubeeke ennaku ezimu zemulala kati zino tuzenenyeza katubeeko kyetukola lw'eggwanga lyaffe katubeeko kyetukola ku lwa future y'eggwanga lyaffe ku lw'abazukulu baffe ku lw'abaana baffe banange amakubo gano gakolebwe ne sente zino zemubba bannange nga ziteekeddwa okukola amakubo gaffe nazo
muzireke mubeke neza manyeso bawachi manyeso bawachi chiki chiki bwechi. There is a lot of impunity in this in this government. Or abantu baje oleja genda kubasi abesente zo lugudo bamutia ezo zigendera teri agala kukwata kukati solution igenda bawo ndozaali badde government kukyuka ekola abakyetaganyuka anti tunaye ekyo teri atakyagala naye bagigezaako kubanga bagikyusa twalabako ebikyuka ebikyuka mwe muli e constitution yo bagitaganjula buli lunaku naye kya gavumenti okubanga evaako kyandibadde infact nze ndowooza okujjako gavumenti kirungi nnyo era bannayuganda ndowooza bangi tukyetaaga naye twetaaga okubanga tujjako gavumenti ng'eri gye tuleeta nga nayo si katugeze an offspring si mwana gwondo afuddewo kubanga mwinza okugjawo eno gavumenti ate gwe muleeta ng'ali wasi enguudo zaffe waliwo distance omuntu gy'alina okubeera okuva ku enguudo ezo bwaba bazimba aba abantu bagende babagule kati mu kugenda okubagula bano tebabagula sente ne bazitwala ate ne batya obubago bawo kati ne babalekawo ka distance akava olina omusanga azimba ennyumba kukola siku nyingi obubbi bungi obubbi buli mu compensation obubbi buli ku renovation of bakiyita renovation of these roads naye katuzeeko gavumenti munaye naye nsobola okutereeza webeterezezamu kubanga kubanga nga bali emyaka asatu mu etaano gye tulabye ya Mwami Museveni saawa zino twali badde tulaba biteredde saawa zino twali badde tulaba correction nze ndowooza Museveni amakubo genda agakugambye ge gali agagenda eggulu we bamulonda ge gano egagenda e Fort Portal we bamulondira ddala bulungi nnyo ge gano agagenda e Mbarara ewe abatamulonda ge gano agagenda ate mwana wattu alina naye byakola ate ebimu ne bano abalondeddwa mu kibuga ne bamulemesa okubanga ebimu bitambula nti enguudo zaffe ze tuzimba wano twalina omukulembeze okasawa akamuje nanisambira omupiira nga muzeeye mukulembeze wa kasaayi nga tumuwa sente okugenda okuleetera emipiira naye emipiira gyaleeta ng'agireeterako ebbomba omupiira nga waleeteddeko ebbomba kitegeeza mufu guba gwakupika buli kaseera zenguudo Mwami Museveni zaakola tulagawa sizonna nti ziri mu mbeera eyo gwe gy'olowooza ezenguudo za Mwami Museveni zenkumenyedde mwana wattu zo ziwangala tutunuulire Kampala Gulu Hide baali baluzeemu emirundi emeka even when it is do you mean it when it is renovated kwega renovation joyogera kati si ya mukibuga nti munange bakuba bi stamps ekkubo lyonna baalidda mu buto nelikolebwa bulungi nnyo gendako wano ejindi ehaima ogendeko ndowooza Embarara tulina essuubi nti nagagata nayononika gazakyenyeza ogamba bana Kampala maybe tuyiye enkola endala oba kwekalakaasa oba ki naye bannaye amakubo gaffe bbiri nyiza ogaa nti bannakampala tebalina mugaso mu nsonga eno ndowooza abalina omugaso ye gavumenti tulonde bulungi kubanga mulonda bubi bana Kampala wama mulonda bubi mweddeko oboolyawo munaaba mulonze bulungi amakubo gammwe gajja kukolebwa batulekere omusolo gwaffe tukuŋŋaanye omusolo gwaffe tuezimira amakubo ate mwana wattu naawe kyoyogera tekiriiyo kubangakampala emanyiddwa nga capital city ya Uganda boga nti mwe mukuŋŋaanya omusolo gwammwe mukole emirimu gyammwe ekituufu obanga agambye nti munaye kati yo Kampala tugiwaddeyo eri lord meya ebyazi lukwabo era mwana wattu obeeramu kali ife abaganda kino ekintu kyaffe nabe lwaki abasajja basaba federo abasajja basaba federo bagana okulonda Mwami Museveni wano mu Buganda
elano uza tutwe kubanga uogena mukambaro kunonyo lugudo lulamu ngogeze musite center bayo center kampala kampala ngechuge chikulu echa Uganda si ye Uganda ase kubanga otambuddeko mu bitundu ebimwe bya Uganda mara twen amakuba amalungi gye gali nsuubira nakasongola eri mu Buganda eno ekiboga kiri mu Buganda Masaka eri mu Buganda Mubende eri mu Buganda so ekizibu kiri wano mu Kampala wano Kampala waliwo restoring tukyagira ku mbudde eziriwo embi waliwo gye zitali naye mwene si yenyini naye all in all bakampala mulonde wamo bakampala mulonde wamo mulonda bubi mujja kubera nene ebikubo ebiringa bitana zenyine nene dala kina kitunde dala kisizeo dala kikyotune nene ate ze biwulira mukulu Museveni ne banne batugana nti mulaye mulonde bulungi ze byokulonda yabivaamu kuba mnanda agatebirina makulu ayo mwana tunde wetaba mukulonda ng'omuntu omu yawininga kitegerekese kati nowekyo oba omuwagiro oba tomuwagiro oba omanyi nti ne bwe nnonda oba sironze ajayitamu kekalulu k'Uganda naye nga services tujjakomawo olunaku olulala kubintuamani agenda kano obaka abandi yesu tujjakomawo buli ogula twogere ku bintu bino amanyaga ngesinabuli adu yantulawagale mu bintu